Nsonga za Musa. Nange nazuulirako. Nagenda nayo. Badde yeyo mabega kaawo ne mulabako. Naye Musa yaalaga. Ekintu kino akikoyagala kita. Ne Noora namusangako kennyini. Ne njogerako naye. Naye nga n'olubukambwe bwaliko. Mu butuufu zino ensonga nange. Era ewampise. Ne ngamba kituufu. Tusoogeremu. Nsonga kuba juzi nalina Musa. Nangawa mganda angazuna chemula vechitu uka uu. Temwebuza. Zomkazi ngena kumuda nemye. Nangamba mchala ingira budi buwaya gara. Afuruma buwaya gara. Nekati chenebuza. Omkazi akurache chintuwe chunti. Ingiri de wenja gara. Mfurumira wenja gara dara. Ichintuwe cho chansobe. Dechankubye wala. Semanyi. Elake kasimu koke duku. Lava nangamba. Kankule mkwanu kwa Musa andabe. Uwaya yukira kona ye. Kwanza chile chunani suwa chimaranga nzo mundu. Tulira. Na ye, Musa. Nisonga zunu zunye zaka ndikia, Musa ya mpita. Mungenda ye. Na mbu ulira biyona. Nibigenda masu. Umuchara biyakora. Mbu ya leto mkozi. Yes. Nata mugambi. Nata mugambi. Nunga, that is disrespect. Chitofu. She has to concern you. Mbu Musa, nga the head of the family. Yes. Kwa vwishite wachikorachi. Kubela siri ya gano Musa sura. Na ngamba ni mikono biyakorachi. Yajigambako mchana jialina baida yo kuchemi kwa anejo yangamba ene mikwano je jijambu jiyaleta jimobudirire ne kati otuma otu musajja like otuma mukwano gwo omukazi ajayogire ne bawo atana ulira nti mikwano ejo simifumbo ne kati dala osubira otu mukwano gwo like omuntu nga simufumbo for example ongambo janji doza nyamu pira atago bulirenza azanya omupira woni noguza katiba kirungi adawo cha abantu bamanyi chintu echo bonesa nyuri yawe bufumbo nekatanda nga ba mikwano nga bamusi bafumbo ngo mufumbo magezi ge bamuwa gapaga kumukomya ngo abatali bafumbo gapaga kumukomya wansi muza kurujao of course baswa muwa magezi ganti bera mbufumbo baba gana mugamba so kati all in all chenawa denja gara na wanja gatu wabe ngejitu soboro kuwasa ganyamu ya chindu chino kwanze sobora chimarango omuntu chigira kuwasa na yogedeko ne mchala wange ne mugamba yogedeko ne Noora ito chitufu na ya tera mteso raba songa zino you are in the best position oku briefinga musongo no muka solinga wajuki loli mkuruwe. Yes, chitu. So, guwa yu luku mwala kekubo, chetufu. Atila nauli lako. Hilaka ingi Musa ya ngamba, anti Noora. Mkazo ya mumfu nila. Chitufu, lacho vula. Walati amanyi buru unji. Amumanyi, lacho vula. Angalani na yogide na ene mugamba. Yogira ne Noora. Olave, kata uwebana wabaganyo kuwa atagana abu mbili lingabu mkwano. Awe njagara fitu jire mfamile na abu mkwano. We have a small meeting. Inga mchala we wali. Uwendi wali. Nimchala wanga wali kuwa itainza bula weka. Vita andika biyuna. Habimanyi. Entu tuwe. Tuwewe what to do next. Kuwa musagena kwa ukana no mkazi. Atesa andi ya gabi chivelebu e chiti. Kwa chidia bachirundi. Mkwano gabi kubate guwanga devulu unji. Banga dena. Atene senti ya teka musente. Senti zari piti. Senti zari nyi. Mkazi ya kufeko wati. Chivote chidia kora. Nika tebado sato kore tute. Katize mbade njagala. Mchala wange. Kasuka wegele ni Noora. Feedback, woman. Yes, ngaba kazi. Ya mbuli, obuzibu buli ruddawa. Kati feedback jana atuwa. Fengaba family, jitugino tani kila kukulachi. Okay. Kwa kusinzirira. Then, wete tu inza kukiza Musa ya ukanene mkazi. Just, biyachi silu, man. Tetsoboka. Tuandi bafunyemu. Nga omuchara wali, ne Musa wali. Nga nafe wetuli. Buli omu kayogere kimuluma ku munne omukyala baba akutusa kyusizaawo. Akyusizaawo there and then. Ne Musa baba inamu obugundi bwe ng'omusajja naye akola ki? Kubera tuyinza sala musango. Ezo salira Noora musango. Nga ne Musa ayinu ekizibu. Kituufu. Ne bannaye abasajja bamanye. Kati mazima ng'otandika otya okugalula oluyi mbu okuba omwana wa munne mbu olw'okuba teyasuzibwaka. Se kyova abasajja sibasobola. Siva sobole la dala. Anyungwe wakubi. Ati waliwa omula lona. Sima njali yeyo mchisegi. Neda. Chariyo. Ye chanzo wanuna kwa chukubo na afuruma na agenda. Erate ya suze na u. Na ye vanange wena kumidewa wanu.
omusajja yankambu wadde. Yenaina nayomba ekyalo kyonna kumpi ne kyategedde nti waliwo olutalo wano. Era nze mbabulira ku bintu bye yankoze. Singa wabaddewo jambi amwali sanza nti mwete. Kutema? Laba nnoni. Ebyo ebyo byennyini bye mbagamba bulijjo. Ebyo bye nkugamba. Mwe abasajja muddamu kuba weweeta buweeweesi. Ani amuweeweeta? Muddamu kuba weweeta buweeweesi, omusajja oyina omukwasa amaanyi. Kati olaba ekyo kye wakoze? Wamumaze akababba. Yabadde takikkiriza nti tosobola butasula waka. Naye ng'omanyi obusungu bwe yabaddeko. Obukambwe bwe yandaze sibulabangako. Naye era yakitegedde. Yamulazeeko. Era sebe ekyo kye yakulazeeko. Bw'onaabeera down to earth. Wakambwala naye kambwala. Anti yadde takikkiriza nti ono asobola kutambula n'akulaki. Naava ewaka. N'agenda gy'asula gy'asuze yonna yonna. Okitegeera? Naye ate omanyi ky'olina okukola. Kati nkole ntya bannange. Kubanga nze omusajja kirabika nnemye. Gw'omusajja okolako kantu katono bwato n'ayikaalumuka bwatyo bw'obusungu kwaka kantu ke nnakoze. Ng'omusajja akulemye. Omanyi ky'olina okukola? Ne leero tosulawo. Ne leero tugende mu kibaala. Tukikube. Tumale tukomewo. Wenna kubiridde simu wawulidde ekyabadde wano. Ebyo tebigasa nkugambye wamulolezezzaako. Kati naye yakutegedde yategedde obukambe bwo. Era we tukola ekyo ne leero n'otasula ne tugenda mu kibaala. Ojja kugenda okukomawo ng'omanyi ekitiibwa kyakuwa. Kuba kati agenda kuba akutidde. Linda. Ku kye baamukoze ng'asuzayo jasiti omulundi gumu. Kati olwo bw'anaasulayo omulundi ogwokubiri. Tebaamutema era ne bamutematemamu obufi. Bamutemera ddala. Bamutematema ati? Amutema. Gwe, ekigambo kutema okimanyi. Omanyi amaanyi gakirina. Kale, amutema yatema asibire luzira kalamu. Naye singa. Omusa. Singa wamulabyewo. Singa tuyogera n'ekyo kintu. Si ye mwaba agamba, buzi omusajja tankuba. Kati gwakuba oluyi. Gwakuba oluyi. Era ne bw'ogenda ku poliisi nga yakukubye. Aba yakukubye. Kakiri nga bw'agamba bw'amutema. Era ne bw'anaamutema n'agenda ku poliisi nga bamusibye. Era aba yamutemye abali abajja asigaze enkovu. Namutume. Ye gw'obadde. Nze simanyi naki ky'obadde. Bino ebintu olina okuba ng'obimanyi. Naye muli wano simanyi bw'akola ki. Bw'osobola okukwata ejjambiya n'otema omuntu. Nga lwaki? Aba atiisatiisa butiisatiisa ye tatya akomera. Musa omanyi ebintu bye yankoze jjo. Ejjambiya nga ye mulemu okukwata. Abakanga ate omulaga nti oli mutiitizi. Kugambye kati gwe yakujjiddeko enkofiira. Kati naawe akutya ku ekyo kye wakoze. Akutya akulengerera eri gw'olowooza listed ali ku bunkenke. Ye ate sooka oleke. We yatuukidde okwagala okukutemula okuba teyasuze waka. Ate naawe kennyini wagambye naye teyasuzeewo. Si kyo? Kati gw'omanyi gye yasuze. Nze kyemmanyi ku busungu bwe yabaddeko. Ekyamujja ewaka. Kyakayadde atya okunkola ekintu ekibi ennyo. Ndowooza n'agamba kanneesonyi omukazi omukambwe. Ate bakulimba. Kati gwe ky'omanyi ky'omulowo kyakulowooleza. Manya naye kyaba kyeyabaddeko. Emboozi ekoledde enyuma ate onzizaawa bwebitit. Tosobola kindagira wano. Muyina bye mukukusa. Nze nina kyenkweka. Era bweba ebyatula nze sikweka kintu. Mugende mumalirize omukazi. Swa inenze saagala bwo bukukulu kukulu obwo. Njagala ensonga weba ensonga weri ne tugiteekawo ne tugyogerako. Tekwatagana kunoola. Yaffe babiri. Tugende tukomewo naye nga mukwano. Kati Musa akulengerera wala. Kati muli ku levels ezimu ayinza okuba kati asobola n'okufukaamira nze kye nkugambye. Ate ne tukikola ekyo kye nkugambye leero. Agenda kuba aweta busonda ng'oyingira n'adda mu kisenge. Kati ky'omanya wamulazeeko. Nga neewala bwewala. Ate kwewala kitiibwa nga atya n'okutunula mu maaso. Byonnaka ebyondaga naawe. Katukomewo wa mamukoro. Naki? Naye ng'oli otya mukwano gwange.
Mwana gwe. Kuli wakusungu wanzita. Mwana. Uliwe nchilo huo zanti akavubuka kano kanza nyela kubuza nyezi. Mpuli range chinubu chinzita. Era saa zuna ni maranka kuata kwenye zanu kawoto. Hii mwana gwe. Nze uliwe nchilo huo zake chintuwejo. Mpuli loo usungu. Era nchache umunya. Mazima dala kavubuka kukakulimba kati. Kwanga wandi badoka gamba. Teka wali sente. Aone mulio kamugenda maso. Mawula stani abonya abonya. Waba nasiru wala antia. Nze mkazi. Yari ye kumira kumusajia wangati. Umu. Nga wenjagala njagala umusajia umunendela. Chitegira. Banange. Nebiro wazo vinzita. Chichi ya leo katibuzibuti. Uwa mtoro wangali hati. Uwa yanyo dekachai. Che mama. Kwa gambari wano mtima olikuloza kumtoro. Olikubobongo wana olikubao. Negwa tachimayetu wa msaji ya vela mchibuga. Toshiloza kumtia hizo bele yunga kwa naba kaza abala. Ha! Techisoboka. Nji mama. Techisoboka. Echo nteka uno mukono ne babutema mutoro tasoro techisoboka tasaka kwa nabakazi balale echo nkula ilira nachi ebintu era sajja bizibu kujja bitegera bona da uno teka wa mukono gonti babutema ra basajja ojja kwesanga toina mikono na magulu ngabe ndaba bitema tewe siga musajja tomanyi kichali keri mushitegera je niwa gara sala ku mutoro bigamba Sasa wadde musala ko neze fuwadde chendoza mkwano kwange. Gwe. Eyo tia sajja tobyesika. Kama nchari keri. Ayenzo bele yonga akwana abakazi aba. Ayenzo nokwa kuleke kintu kimu. Ewali omuchali. Yali yesiga bawe. Nga ne bwo mugamba kinga ne bwo mugamba omusajja koze kino. Nga tachikiriza. Oshitege. Naye unakula kizula anti bawe mwenza ina nabane bweru. Nyoza ya mkulaji. Anna. Mwishiri waonga chintu seko ngandi kutuka. Sinze mneni. Tonaba. Tonaba. Mbro tasaa chikuwa. Kale. Mtoro mlaile. Tasaa chikuwa. Tasaa kuna. Nga matomwe siga nyokari. Tochukura. Welekele mu. Nini voku choku ngambi mi. Ake wali go welekele mu katoni. Katondezo wanungambaji. Niyaku ya mkuhuli. Mkuhuli ganele alikili. Kwa shimani inaula tulimuwa mtuwa. Omisati. Tulimuwa mtuwa bambi tumono nilo ufumbo bambi. Kanolo yukabiza na damu na afuma makabi. Omisati ya agenda mugoba. Ate buvinyo. Amichai ilitabi. Nera banaye nawe ele tuchenda gamba nange chenjagala wawade sho yagala naye baba nganze mpulira nti nagamba chenjagala kuba no reye ngeri je yewanikamu njagala omusajja muchawe ne ave byabadde yeragira akomewe nansa na tujye fenne enfufu okitegeera toyagala gabira moya gala mumere mwe namuli enfufu aha akomewe nansa da kumewe muto kubelanga ye kuva buto yali omulundi pamingamba naye mama Kati gwe. Sasa achikirize echo nawe. Aya kati ndaba mission yange ge tuna atelo jitukako ate nawo nyumza sima yetu muwa butu atu muwa butu alikusaidia yani. Nikusaidia na ye mpira anti. Otiachi, otiachi. Kuze ne noro ya galani. Mwina mbagala ni hila kali nsinga kwa galabu. Aha. Zaka nini za nakuyamba kuchele izo ufumbo businze? Wanyamba ne. Banula angali mye. Ate ye mchankala mnyo. Nze nzo kunzo sovolo kunchankala nako. Nego manyecho bandi kubalira kwa chintu etu. Ngo nyezo kudia wano nora guwa makane nga kuingiza guwa makama lonji wega toto gagala. Ate mfeja ate nzi denu. Eli wali yoji. Kukube la makama lonji nga sina mumi denu. Ate bawe. Ale kanawa ate wa kubaa nsiri kanti olimu kwa nogu wango. Sovolo kano kube lano novele line kari akasajaka elimu kari akazigu. Katuwa mungu ya pasi noda wano.
Sika kusirika nti lakua na inakua magazi sima ya bichi bichi. Olio msa jongo ya vereka kona hii. Uwe tunuli na Musa. Tunula makaga alimu. Makaga alunji. Kwa uvuli desa ninoveli mkazi gogo. Noja noengila makaga Nora. Nora wabulichumu chili yomo chirunji. Makaga alunji. Katikuwa makufana nyinzize kuchalira gugwe. Wano uwo. Mabulati. Saka londia mulu kwenkula bogende no chuka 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 chuka. Sema ni Nora. Ndaba tumuwabu. Tumuwe mwana wanyoko. Ah, ndaba uli mukwe jira jira. The saga la kunacho sisa kumuna ya chini chuo tuchelusa kuvamba vega. Tutu sok tuchide engela tu engela wetu laga tika tuotani sekuwe kwa sachi sa. Amai. Kati amai. Chiro wose kukuwa kafana ni kafana ni sisi ya sio kula ba kwe. Tuna chile watu demu dawa tegeleza makabu. Kwa kufana ni kwa tude wali, kwa nyaniri zanzi ya kutukula bagwe. Ne Musa jari mchisenga kulindi li demwe. Tude yu, watuma tutude wali munga. Wete geleze nyu, aha. Tula ofena. Ngagu mchala Musa. Aha. Tude yu wete, kwa kufana kufana ni mwini mutimwa wete geleza makage ngeri jegalimu. Nga sana gwali noraga msana. Mwete mwatu. Kwa ni mchala ugumide, aha. Ugumide mwema kutulula kusamu eti. Tugendo watule, watufumi itilize mwini mutimwa. Tewali buzibu, justin kugamba kwa bugami, tuwa msa jaina, tuwa tegeza gano tela wa msa jaina, mkono.